kama tunakinga baada Simba hiyo. Fahad alika inaka kupata simu. Mwana tako isakondo. Chichi chotegeza kulugodi. Kama gama sima wakana. Ogeza ko kuchankalanya njawukane ne Fahad chichi chotegeza. Nzija kuyitamura esanje mu. Fahad ayagala se kwetala kimo. Fahad ayagala abawala abagala kusinga. Fahad alina akawuka ka simu. Kwenziga tezo zonna chichi oyagala. Ira dalanga. Sini mutatemba kisize chankalanya. Zeni mokurumi. Uranze kuga mwazi. Ono kusinga buti mu maso. Ramsha. Nange mbigo. Ninga nange bali sinu. Akabale no kuga. Haha. Ndio maana tukale na kuja office. Kitegezaaki wagala tukimanyi nnyo omukyala sende musajja nangalira mukazi genda kuwumira gwenjagala onanesibako simwagala ate gukyakola kiwano katolo badde omulimba kimugo njagala yetomwagala ubati tasirwala nakusirwala fuluma ennyumba yange Hello, good morning. Yeah. Kiwantumye kikoze bulungi. Ndese Fahad bimucyankalanyeko nga ne Shadi yatuuse. Shadi yali maziga akaaba ndabye bitabuse n'embabira. Yeah. Ngenda kuddamu kubira nga ntuuse waka. Okay, bye. Ekitufu kiri sina kyemanyi ku Kalega. Ekitufu kiri nti bwabanga webakana abacha mmotoka yo wagifuula lodge. Okay, sigala mu lodge yo sijja.
si bwe kiri naawe nga bwe kikulowooza kati si bwe kiri naawe kati ani yateeka Kalega mu mmotoka yange Fahadi andumiza omutima naye Shadia naawe olimba nnyo naawe banno bayisa bubi n'ogaba bw'otyo Maxi Shadia Fahadi nze mukwata n'abawala bangi kakati ku ssaawa zino n'obulamu bwange buyinza okugenda papa kumpeereza message nga bagamba mwesonyiire ddala kati agikuwadde tagambye eri tataddeko linnya lye Maxi message yo kandabe wabula bannange Shadia nkwegayiridde mukwano gwange ogwasooka mumizano namukwata ne message nga bamuweereza message ogwokubiri mukwano gwe yennyini najja naŋŋamba nti nno Fahadi ayenda akwana sekwita naye akwana Shadia ekyo kintu kitono nnyo Shadia kakkana kintu kitono nnyo Shadia okkiririza mwezi engambo z'abantu ze bakugamba Maxi kati ngenda kufiirwa n'obulamu bwange tokikkiririzaamu ekyo kubanga abantu abasinga bakikola nga mutuufu alina kya miininga nga oluusi ayagala kukulemesa musajja okitegeera Shadia kakkana mukwano kakkana baana nyaba obuzibu kyobukwesa kansala nafuna omwami omwaka gumu oguyise era tubadde twagalana bulungi nnyo naye obuzibu omwami wange mukutemu ensobi nnyingi mu mwaka ogwo ogumu gwe tumaze ogwasooka namusanga n'omukazi mu buliri oli wamumwende nedda asula wuwe nange nsula wange kati olwombaawo mutwala ng'omwami wange kuba nze nasalawo nenzikiriza era tubadde tuteekateeka kufumbirigana ogwaddeko mukwano gwe yennyini gwe bakola bonna n'ajja n'aŋŋamba nti omwami wange akwana sekuritale ku mirimu gy'akola naye nga gwe
oyina bw'obali obasanzeko ne sekuritale ogwagamba nti nayagala sibasangangako bombi kati gwe obukakafu obujjawa nga tubasanganga kulowooza olusirugambo lwereera mu mmotoka y'omwami wange nsangamu obuleega wakamusangamu omwami emeka wadde gumu kansala naye nga kaali kaleega tikyenkakasa nti kaali ka mukyala kuba teri mwami ayambala buleega ate ebyo byobitadde ku gali yaŋŋamba nti alina n'akawuka ka mukenenya nemugenda nemwekebeza bwe twali twagalana twekebeza nga talina ŋŋamba mukwano gwa bbawo yakikakasa atya musawo omu ayinza okuba nga yamubuulirako nga kyama kyabwe nga yamubuulirako n'atabuulira gwe mukyala we ate sawa zino tetukyasobola kwogeraganya bwe nkuba ssimu bakazi be bagikwata okigezezaako bbanga ki kakati nze ogenda kumpa ku namba y'essimu ya Fahad mukubire twogeraganye wamu era nga olumunaaba mumaze okukkiriziganya mujja genda mwekebeze okakase ddala oba bbaawo oba mulamu oba mulwadde kankwesige kansala beesiga neyanzisa nnyo netagenda bulungi era nga kyenkakasa obulungi nti mujja kuddamu mutandika okwagala nabupya nga omwali kale kansala nja kusanyuka nnyo ng'okinkuba nja kikuwa kasita mpa enamba y'essimu neyanzisa nnyo kansala byonna ndi bulungi oli mutya ewaka njagadde kumanya lwagenda lwatuuka bulungi era byenkyaliko nga bwabiŋŋamba naye si byangu omukyala akola amaka biki byalina okubeera nabyo ate lwakuba bangi bensisinkana naye nga kosi omuntu abeera n'ebintu ebyenjawulo byabayagala kati kyembadde njagala okumanya kuba gyoli in that bwe mba mufunye mba manyi biki bentunulira kati empisa ozipimira ku ki kale neyanza maama nja kuba nja mmuleeta tofaayo gwebeera mugumiikiriza kale beera bulungi bonna batumire bayi Shadia.
nze Shadia ntambudde yonna gye nsuubira